batambula nga balinga balema ate kirala batugambye nti baba kuba revanse mu gemulaba mu makomera. They are sodomizing those boys and men who are politically arrested. Atenga tebaba kiriza kola ki kubako never kubaba byogera because nabo bengine psychologically bali tortured, bali traumatized. Tusaba abantu bafe ba political prisoners basobola funa obwenkanya lokuba basinga kati bali mu myaka ena bagenda mu myaka etaano tebaba werezanga ko justice abamu tebagenda mu koti kati kusaba kwaffe kuli nti basalirwe baba basula emisango bamanye nti banange emisango gye basavinga bakola kidaladala bagikola naye ekyobulumi ekyo tubagambe kyekyo abaana bagenda vaye nga amaka gakoze eki gafadda tusaba Katonda mayamini tusaba government eno ye NRM egamba yaleta eddembe mu ggwanga lino etunule mu byekola nti byekola ebadde evumira gavumenti ezigenze zivaawo nti zaali mbi nnyo naye bye bakola bisingakoko bya butuju okuba omwana bw'omukwata n'omuteyako gw'emundu treason n'omuteyako kogwa emisango yenkanirawe obuzito bwenkanirabo kiba kityobola nnyo eddembe ly'abana Uganda. Abakyala bano baba bamaama bazadde baggwanga omuteekako omusango gwatazza obanga ayina kyamuteekamu ekirala gw'olowooza nti omuwa kibonerezo naye temukimanye emitima gy'abakyala so mbakubira omulanga naddala gwe gavumenti andaba olwaleero abantu abo baasibibwa bwemage omuntu okuwagira omuntu abataziza musango abalina okusibibwa bali bweru bataayaaya bavuga emmotoka ez'ebbeeyi bambala amasuuti embuto ne zikomeeri nga tebasobola na zitakula bakomeeri be babbi abatuufu ssente z'abannayuganda zibbiddwa nnyo omusolo ogubbiddwa nnyo naye ne ripooti ne bwe zijja mu paalamenti ne tugamba nti bano be babbye zino era ogenda okulaba nga omukulembeze w'eggwanga ye kyasalawo akatono kamukyuse mujje mu ofiisi eno muteeke mu ndala mujje mu eno ministry muteeke mu ndala kuba wanabbye kati kamutwaleko neno so ekitegeeza bo baagala abantu abatalina musango bwe baba beera mu kkomera nga bazibe emisango bali bweru bataayaaya abulabe nnyo okuddira abantu abaali badde bakola abali productive ne mubaleeta ne mubeewasa wano mu makomera ekirala guno omugugu eri gavumenti ssente zaffe zaali wadde services ziri wano ziriisa abantu abaali badde basobola okweriisa to nze nzijukiza mukulu Museveni nti okulonda kwaggwa ayinza okuba nga tajjukira nti twamala dde okulonda kwaggwa bano abaana abasibwe b'obufuzi bateebwe amakomera omujjuzo mungi twakayisa supplementary budget newankubadde ffe twagiwakanya biliyoni 7 kwongera mmere na byambalo by'abasibwe nga twambaza abantu nga tuliisa abantu abaali badde ebweroyo nga beekolera tulinze mpulira ku lwokutaano baleeta supplementary tetugenda kuddamu kuyisa budget ya nyongereza ku makomera nga gavumenti tetadde bantu batalina musango kubajja mu makomera kudda waabo bakole tetugenda kuliisa bantu basobola kweriisa nga gavumenti yeefuula engagga ennyo ffe ng'abakyala tugenda kulwana nnyo okulaba nga tulwanirira eddembe ly'abaana baffe eddembe ly'obuntu tugenda ddirwanirira mpaka kye tunaasobola okukola okulaba nga gavumenti ene wa bannayuganda